Ababaka batuula kakiiko k'ebyobusuubuzi beevumbye akafuba katakkiriziddwa mu bannamawulire enkya ya leero okubaganya ebirowoozo ku biteeso ebya Pulezidenti Museveni ku ndagaano gavumenti gye yassaako omukono ne kampuni ya Uganda VINCI Coffee Company okugula n'okutunda emmwanyi za Uganda. Newankubadde akakiiko katuulako abantu 30, ababaka 6 bokka be basisinkana Museveni ku lunaku lw'okutaano. Newankubadde Museveni akkiriziganya n'ababaka nti endagaano eno erimu ebirumira bingi, eky'okugisazaamu nga alipoota y'akakiiko bw'eragira yakiwakanyiza nga agamba nti kyakuwa ekifaananyi ekibi eri Uganda okuva mu bamusigansimbi. Museveni ababaka yabasabye mu alipoota yaabwe balagire endagaano eno eddemu okwetegerezebwa okusinga okugisazaamu. Wabula ababaka kakiiko bwe basisinkanye, bakalambidde nti alipoota yaabwe yassibwako dda emikono nga tekyasobola kukyuka okuteekamu ebirowoozo bya Pulezidenti Museveni. Era ye n'agamba nti yandirowoozezza okusinga okugamba nti endagaano esazibwemu tugikanyuge wali ku mabbali, nti twandigambye tulongooseemu eddeyo balongooseemu tusobole okugifunamu. N'olwekyo sikiwa nti waliwo omuntu yenna ng'ali ku komiti yaffe planning nti eyo ripooti tugikyuse, kubanga twali ffenna twamala dda okusayininga ripooti nga yagenda dda ewa kiraaka kati okugireeta nti bammemba baddemu kujjako nga tuli bannanfuusi. Kintu kyaggwa singa yayagala wali wetwakolera okunonyereza awo singa naye yatugamba nti nange n'ebirowoozo byange bwe biti. Of course yatugambye ebirowoozo bye okusinza ku bannaffe batugambye nti yagambye yandyagadde obuli awo tuli viewinge naye tekisoboka bambi. Era akakiiko ka palamenti report nebyekazuula n'okurekomendinga nti endagaano esazibwemu, ekyo tukkaanya nakyo. Naye ogamba nti waliwo omuntu kisa kinnoomu ayagala ate okuyingirira obuyinza bwa kakiiko, ekyo tekiriyo mu mateeka, tekikkirizibwa. Banira bafunye n'okuwabula okuva eri bannamateeka ba palamenti ku mateeka agafuga palamenti agakugira okukyusa alipoota ey'akakiiko ng'ababaka bamaze okugissaako emikono. Wabaddewo n'abamu ku babaka abagamba nti ebirowoozo bya Pulezidenti Museveni biyinza okuteekebwa mu kiwandiiko eky'ennyongerezo oba addendum. Wabula nakino ababaka abasinga obungi bakiwakanyizza. Wabula ensonda zitegeeza ng'ababaka bwe bawadde ssaabawoleza wa gavumenti ssaabaminisita oba omubaka omulala atatuula kakiiko amagezi okuleeta ebiteeso bya Pulezidenti mangu ddala ng'alipoota y'akakiiko emaze okusomebwa, olwo palamenti eyawamu esobole okubikubaganyako ebirowoozo. Bo ababaka abalala beesunze okubaganya ebirowoozo kwa alipoota oluvannyuma lw'okukitegeera nti eteereddwa ku lukalala lw'ebyo ebisuubirwa okuteesebwako olunaku lw'enkya. Abannayuganda bonna kye badde balinze okulaba nti ripooti ino ejja ku order paper ejiwe ku palamenti ya Uganda, ku floor of parliament, tujogereko kubanga abannayuganda baagala kulaba nanga olwayogedde kiki ku mwanyi. Naye ebigambo bye twabagamba nti no agreement ya buswabu bw'amaanyi nnyo ya kugamba itwabizza nga bannayuganda. Tulindirira komiti ereete ripooti mu palamenti tubiteeseeko ng'abantu bakulu ate ng'abalimi b'emmwanyi, si mwanyi yokka, katugambe n'enfuna yonna ya Uganda. Kati n'olwekyo nze ndi musanyufu nnyo, buli muntu ali musanyufu nti teri muntu yenna yatataganya ripooti eno kuba komiti yakola ripooti ennungi ng'ewa recommendations ennungi, era tugisuubira nti ejja kuyamba abannayuganda baffe kuba omuntu yeetaaga aguze yenna gw'aba ayagadde emmwanyi, wabula si kuwa muntu omu kinnoomu obuyinza buno bwonna. Emmwanyi kye kimu ku byamaguzi Uganda byasinga okugyamu ensimbi, era ng'omwezi gw'omukaaga omwaka oguweddeyo gwatuukira Uganda yatunda ensawo z'emmwanyi za kkiro 6 6,188 omwavu 2012. Habad Ziwa, NTV Akawungeezi.